Embeera ebadde yakasambatuko mu kanso y'e Mubende ng'obuzibu buvudde ku kansala abadde alina okuyisa ekiteeso ky'okutondawo disitulikiti empya eya Kasambia okutula ku Mubende. Edward Mutabazi, kansala akiikirira abantu b'e Nabingoola, banne bamuganye okusoma ekiteeso kino era bw'atyo wakati mu kuwakanyizibwa, Sipiika Richard Abuzireki aliko kansala omu gw'alagidde okukwatibwa ekireeseewo akanyolagana ak'amaanyi. Gibuvuddeko kansala wa Kasambia Vincent Musime Kisanja yaleeta ekiteeso kino mu kanso n'alagira okuddayo okutereeza ebibulamu nga kati bakansala kibabuuseeko ate omuntu omulala okuvaayo n'asoma ekiteeso atali kansala yasooka okukireeta. Bakansala ababadde abakambwe beekandaze ne bafuluma kanso n'eyimirizibwa okumala akaseera nga bakansala be balangira sipiika okubeera n'enkwe. Tukiikirira abantu so si makage tagenda kufuga kanselo nga bwafuge uwe wakati asobola okera n'agamba omwana genda bwebaka omwana n'ayitawo. Oluvannyuma kanso ezzeemu okutuula bakansala bano ne baddamu buto okutabuka ng'omuwendo ogulina okuyisa ekiteeso kino bwe gutawera era wano wabaddewo okulwanagana okw'amaanyi. Sipiika bw'atyo yalagidde abaserikale okukwata bakansala bano bagambye nti baze n'ekigendererwa eky'okutaataganya kanso kyokka era nga nawo wabaddewo okulwanagana okutagambika ne poliisi. Bano obwedda balwanagana ng'eno Edward Mutabazi eyavuddeko kalumanywera bw'agenda maaso n'okusoma ekiteeso ekitondawo disitulikiti empya wakati mu kavuvuŋŋano kano ekiteeso kimaze ne kiyisibwa. Oluvannyuma kanso egenze maaso n'eyisa embalirira ya disitulikiti ya Mubende ey'obuwumbi 42. For financial year 2024-2025 of Uganda shillings for the 2,112,733,372 shillings is approved by the council sitting today on the 4th May 2024. Omubaka wa pulezidenti ye Mubende ne Kawo bavumiridde ebikolwa by'okulwanagana mu bakulembeze. Guno si bwe mulundi ogusoose nga bakansala ba disitulikiti y'e Mubende balwanagana era waliwo ne kansala omu eyava mu mbeera n'abba omuggo gwa sipiika n'adduka. Barbara Naraiso agaffeeyo ku Spark TV.